Konyerera bannange. Kitiibwa kya Mukama. Yes. Kitiibwa kya Mukama. Mukama yekka oba mulimu n'omulala akulabirira? Mukama yawa andabirira obugabirizi. Nandabira kati ekitiibwa tukiwoolya awa. Abantu batuuse n'ogamba oba akoze transition nodda mu gospel music n'ennyimba eza gospel zifulumiza kumu. Si kumu. Nakasifulumyawo gy'ekigere yakavaako kati nzizeeko manja tomanja gospel naye yagudde wantu wangi. Yes. Ate ne okuyimbira Katonda kya bbeeyi nnyo n'okusinga ebirala byonna. Okay. Maureen Nantu mayimba ku mikolo gy'alaavu ng'azze mu gospel music kale wadde batugamba walokoka. Yes, nnyo. Nyinza okuba nga siri mutuukirivu naye ate nzikiriza Katonda nti ekkubo lye nakwata lijja kwongera linshaping mbeera oyo. Naye ng'okirowoozaako ekyokukola transition okudda mu gospel. Nnyimba nno nina sigala abawagizi bange mbawa wano wali bwenti bwe mbadde nkola nnyimba gospel n'ennyimba eno mu baalaavu ne mbuulirira abaana ne mbazaamu amaanyi bwenti. N'ozaala abaana bannange. Kuzaala abaana kijjidde wa. Munozaala bayimbi nga tebaagala zaala. Baba bakyalina bye bakola. Gwe tokyalina by'okola nnyo. Siina. Nagamba kanzaale kati ndiwo okuzaala era onaatera olulaba. Omwana omulala? Oyagala obwana nga bomeka? Nzaayo babiri. Ozaayo babiri? Bwe bwana butaano bw'oyagala? Taano nga emmotoka yange ejjudde. Emmotoka ejjudde. Emirembe n'abaana bange. Eno naye tulimu abazadde ffe tulabye kubanga ebisajja biriyo n'ebikazi bitunuulira abaana baffe. Tubalukwase yabatuwa tugambe Mukama tuyambe munaaye. Momo bwe tukulaba olumu ne baby girl Whitney abantu bagamba Momo oba Whitney muganda we ki kyokozesa okubanga Whitney? Whitney muwala wange first born wange. Okay. First born wange gwe nazaalira eyo mu bizibu. Ensi ensabula. Ensi yakusabulako? Ekya. Ensi yasabula nze left right center. Ekya. Kati oyo Whitney weeyo kyova olaba mwagala nnyo. Yalina okufuna buli kirungi. Obwo bwana obwo busajja obwo bweizo obumwetunuuliza zamba omwana akuze. Praise musajja. Bava mawamani sikola ki? Simweyinga abantu naye nga praise wajja nga ajjudde. Yes. Oli weyinga omuwaayo kati. Okay. Myaka ng'emmeka ng'okize mangu. Acha nza kujjula amangu. Sikati. Oli mwana wange, mikolo gya mwana wange, oli omwami gwaleese wa mwana wange. Oli buzibu buli omu alina engeri gy'ayagalamu omwana we n'engeri gy'amwagaliza. Okay. Sophie omwogerako ki kuba leero olunaku lubadde lwa Sophie? Kye nnyinza okugamba Sophie nti agenda kuyimba. Omanyi kye bagamba okuyimba? Abantu balinde okuyimba munda awo. Sophie ayimba oyo, mulinde okuyimba munda awo. Sophie muyimbi nnyo nnyo nnyo. Ate n'ennyambala mulinde ennungi. Tewali agenda nti nfudde nzize ne nazaala wange tugenda kulaba ebisambi nno. Agenda kwambala bulungi.